وعلى آله وأصحابه وسلم. سلام كرم الزوافي Deputy Supreme Mufti Secretary Oluchikola wa Masheikh of Uganda era nga gwe President wa Jumane Chukuli Sheikh Abdul Nur Nanoba bakadde bange Masheikh mwina okusingira ddala abatuula ku hai'a Oekitiibwa Deputy Katikyo Deputy Speaker Mengo ab'ebitiibwa mwina Lord Mayor w'ekibuga Kampala bannabyabufuzi bantu ba Katonda mwena bahaji ne bahajja twebaza Allah subhanahu wa ta'ala okutuwangaza n'atutuusa lunaku luno lwayi tusaba Katonda abe nga atuwamu obulungi bwereere era abooluganda be yajjulula abe nga abawummuza mirembe. Olwaleero ffenna tumanyi lunaku lwa Idi Adha tusaba Katonda akkiriza edduwa zaffe era bannaffe abali mu haji abe nga akkiriza haji zaabwe. Twebaza Allah mu kitundu kino ekyensi ekya Uganda tuli mu mbeera ennungi eyeesimisa eyeyagaza naye waliwo ebifo bingi nnyo abantu abali mu kubundabunda nga mu Ukraine, Palestine ne Sudan. Tusaba Allah ataase abantu abo nabo abawe emirembe kubanga bw'otunula abali mu Ukraine ne Palestine balumbibwa bulumbibwa era bakagwa ensonyi ne babatawaanya. Tusaba Allah abataase abalumbaganyi ensi zaabwe ziddemu emirembe. Ffenna tumanyi nti Idi Adha yakusaddaaka. Tusaba abantu ba Allah enkola eno tugende nayo mu maaso musaddaake okusinziira ddala nga musooka abantu abamaka gammwe bamalirwana nabona abalinako ensonga naye okusingira ddala mujjukire abo bannaffe abayja okuta okuba Idi Adha ekakugamba nti kanokejjika katono lwaki okuzaa katono ddayo obulenene era omuliwano osobole okubawa n'abo abatalina basobole okufuna. Twebaza Allah ebyo byonna byasobodde okutuwa n'okuba nga atugabirira. Olwaleero otwogerera tuludde nga tugezaako nnyo okugamba nti eggwanga lyaffe lino Uganda bateekemu enkola ya Islamic finance oba enkola etambulira ku musingi gw'obusiraamu. Kyasanyu nti enkola eno kati yakkiriziddwa era ekola. Tetubasaba nti mugyettanire. Omutagyettanire tunaabanga abagamba nti bulijjo tukaayana naye nga tetukaayanira tetukyagala era tetukimanyi. Basaba nnyo nti mutwale obudde nga musoma mumanye Islamic finance ekola etya. Waliwo obutamanya bungi nnyo ku nkola ya Islamic finance. Abasinga bwe bawulira nti tekuli magoba balooza ssente za bwereere naye mbasaba musooke musome ekigendererwa mu kino tusobole okugettanira ffenna tusobole kutambulira awamu. Gyentandikidde nebaziza Allah tuli mu mbeera nnungi okutwalira awamu naye mu ggwanga lyaffe lino Uganda waliwo abasajja Idi nga tebalina kubateeka luba. Njagala okwebaza Adema olw'omulimu gwekola okutereeza entobazi naye njagala nnyo gisaba babeere n'obuntu nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Babadde n'obukambwe bungi nnyo ate babadde nga balabamu ebyana n'abaana. Mbasaba nti mubeere benkanya. Ogamba nti omugagga eyakola factory wamukkiriza kakasa nti factory eyo yabulabe eri obutonde bw'ensi okusinga abantu omutwalo gumu ababeera mu kitundu. Bw'oba ogisonyiire bali basonyiwe. Bw'oba okkiriza petrol station okubeera mu kitundu ate abalala n'obajjamu oba toli mwenkanya. Kyenjagala okusaba NEMA kiri kimu. Oba obadde olasa ku mulimu ebbanga lino lyonna kati nga waki okusenga ogenda kusengula bantu. Bawe mwakadde balebe gye badda. Baweeyo omwaka buli omu alabe wasibye byabadda. Bajja gamba nti bijja abantu bagamba naye kati
Katonda bako omwaka okufeerawo ng'omutekunaba kusaba nnyo abannema mubeeremu n'obuntu nakusengula bannayuganda waliwo ebifaananyi byobadde olaba ku tivi nolowooza nti oba tuli Gaza oba tuli Palestine babyole ebikono abantu bibajja mu nyumba nsaba nnyo mubeere n'omutima omusaasizi nga mutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe naffe twagala nnyo ensi yaffe ebeeremu emirembe naye ate tubeere n'obuntu nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo ekyokubita njala okusaba nnema nti entobazi zino ffenna tumanyi we ziri era tuyinza kumanya ntobazi kinaki bateekeko ebiraga nti no ntobazi abantu basobole okumanya ki ekiriyo abafere bangi oli ajja kuvuga olutobazi ng'agamba nti nina obusuulu naye ng'ate mufere naye muteekewo ebintu ebiraga nti no lutobazi oluyingiramu ku lulwo kanaakubuutuka kijja kutuyamba ffenna okwera mu nsi gyeyagaliramu njagala okuyozaaleza omukulu wa poliisi omupya Abaasi Byakagaba ala yeebale kusitula naye manyi nti obuvunaanyizibwa bwo obumanyi okunsinga naye wojjidde ekibuga Kampala mulimu abalowooza nti be bannannyini-kyo bannantakangwako bakuba abantu tteke ensi yonna neyamyamirira ewaba abasobola kugamba ku bantu abo tusaba tujje n'operation ennene abantu abo bajje mu kibuga Kampala kubanga bw'oba ekikole abantu abamu bajja kusanga obuzibu okubeera mu kibuga Kampala kubanga omuntu bamukuba tteke abaliwo ne batunula funza olw'okutya bona ogezaako n'obayingirira bajja kukuba gwe ng'omukulembeze era nannyini poliisi tuyambe olabe ng'ofuna manpower oleete ekikwekwetomboze ekifaananako ng'ekyawembule ye abakwezonyi bano mu kibuga Kampala oyinza okugamba nti tolina manpower emala neze mbakasa toniri ekumala kubanga ndaba abakungu bangi nnyo oli alina emundu 3 ezimuwerekera abala 30 sooka ezo ozeewoleyo zijje zitereeze ekibuga nozizaayo ekibuga kiteredde kubanga ffenna tugabwanga tuli mirembe njagala kumaliriza ebigambo byange nga nebaza Allah naye nga nzikiriza bannayuganda mu myaka ebitukweka mukalungu basaba mukuuma emirembe era mumanye nti Allah kyagera oba asobola kituusa tuleme kwekwata mu malaka naye tubeere mu mirembe mu ekyo kyogedde emirundi mingi nga nsaba abalina obuyinza nga nsaba gavumenti nti abantu bonna be bakwatira ebyobufuzi nga mbasaba mubate guno omulundi simanyi bwakumeka kasooka tutandika mu kulonda ekintu kye tubasaba naye tugamba nti bwemba mulina obujulizi obulaga nti abantu bano balingi ekyamu mubatwale mu kooti zibalamule naye bweba omaze emyaka 3 omusango teguvaawo kubanga akakasa nti ddala tolina bujulizi naye tubasaba mube n'ekisa abantu bano mubate ebigambo ebyo njagala okumaliriza obubaka bwange naye nga nebazayo abantu babiri sente kwa LC5 ekutambala hajati Nambowa ebyano delegation nene tekubaganya ebirowoozo ku ngeri tekisobola okukwatagana yakola awamu ne ssentebe w'ekalungu kati byombi naye delegation nene bebaza okutwala obuvunaanyizibwa ne baba nga bajja baganye ebirowoozo mwebale nnyo mwebalire ddala okulu antum bikairi twagala tubate mangu tusobole okubeera ne famire zange omuliro okutwekwasa obwedda tulimbuga ayogera takutula ekibakirikomyo ngaobudde buzibye tubata mangu tuleme kubanga mulina ensonga gyemutwesibako n'ebigambo ebyo bebazita bulina abasobodde okujja n'omugenyi gwe tutayise owuyo alabika atuuse ebigambo byange ebye nga bikomaawo muleka musubira Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On the occasion to celebrate Eid al-Adha, I wish to convey a message of salutation to all brethren. Eid Mubarak. We thank the Almighty Allah who has given us the gift of life and who has enabled us to celebrate this Eid al-Adha
So many of our brothers and sisters in the last 1 year have departed and gone to meet this Creator. So we are grateful that we are still around. We pray that Allah accepts our dua. And even those of our friends for Hajj, may He accept the Hajj. As we know, Eid al-Adha is a day of sacrifice. We want to ask you to share the bounties given to us with the families, with friends, but most importantly, with those who are less privileged. That will be the true meaning of Eid. But in this part of the world, in Uganda, we celebrate Eid in an atmosphere of peace and tranquility. We want to send our sympathies and condolences to those people in war-torn areas like Ukraine, Palestine, and Sudan. Many of these are in a state of war for the last 1 to 3 years. But we pray to the Almighty Allah that He comes to their rescue. Many have suffered because of external aggression, like people in Palestine, like people in Ukraine. But we pray that Allah comes to their rescue. Secondly, we all know that we've been advocating for the operationalization of Islamic finance. I'm happy to report that Islamic finance is now open, and I want to ask all brethren and all Ugandans to embrace Islamic finance. But before you do so, take time off to learn and understand how Islamic finance operates. Many people are under the illusion that free money, there is no cost, much as there is no interest, but there is a cost to these transactions. So please, don't get a rude shock by just walking into any financial institution and you expect to get free money. So try to understand it, but my point is, please embrace Islamic finance. We've been making a lot of noise, we've been campaigning. Please embrace Islamic finance for the good of all of us. This is one of the ways of deepening the financial sector, which will be good for all of us, Ugandans and all those who are in this part of the world. Thirdly, I wish to thank NEMA. NEMA is National Environment Management Authority. They have the authority to look after the wetlands. They have been doing a good job, but of late, I want to ask them to be human when they are fulfilling their obligations. We've been following these issues on TV. They have been very high-handed. All I'm asking, please be fair. Don't have double standards. You allow a factory to operate in the Westland, but you are forcing over 100 families out of the wetlands. I would just say, if you are clearing, then clear all. If you are exempting, then exempt all. Otherwise, it's getting out of hand. But my appeal, I know this is your task, but please suspend this operation and allow for 1 year to vacate the wetlands so that they can go wherever they can have tranquility. Otherwise, it's getting too ugly. When you watch on TV and you see the bulldozers, you think you're in Uganda, these are Ugandans, and it really hurts when you see kids being thrown out. Please, NEMA, it is your mandate, and we don't want to interfere. But we are saying, please be human and don't have double standards. This is our country, and we all want to be in a peaceful place. Secondly, what we are asking from NEMA, apart from suspending the operations, is please try to put signages everywhere so that people get to know which is a wetland and which is not. Thirdly, I've congratulated the new IGP, that is Inspector General of Police, Afande Abbas Byakutaba. We wish you well, but you know your mandate better than all last year. What we are asking, that by the time you've taken over the office, there are some Rubens who have taken charge of Kampala City. They are very good at martial arts. They are throwing fake kicks to whoever is passing by, and the people are so timid, none can intervene. So please try to rid the city of all these Rubens. You have enough manpower to cause an operation similar to
for your policemen to guard the 30, one person, 30 people, all I'm asking, do a due diligence and know who needs this policeman, withdraw them, and you cause an operation, you clear the city of these lumens, and you can always deploy them back to wherever they are guarding, so that all Ugandans can live in a good city. Lastly, 2 years to the general election 2026, we have said this before and we have continued to say it, to ask the government to extend their hand of amnesty to release all political detainees. Where you have evidence, please take them to court. We have no issues. But if for 3 years you have not taken, you've taken people to court, but the case is not progressing, it speaks volume. So please have extend hand of magnanimity to all those people in political detention. I've always said it before and I will continue to say that you cannot force someone to like who he doesn't like or to hate who he likes. So it's not worth it. Let's all be democratic. Let everybody associate with whoever wants to associate with, and we'll all be happily in this country of ours. I'm appealing to all Ugandans that as we go for polls, please be peaceful. Know that nothing will happen except what Allah has decreed. And elections will always come and go. It's not a big deal. So don't lose your temper, don't go overboard. Things will come and go. Lastly, I've saluted the chairperson of MPD, Project Nambo and LC5 for Karungu. Both visited me differently for us so that we discuss issues that can help all of us. I was happy to receive them and get to know the leaders in different parts of the world. I thank all of you. The invited guest is coming down.